Sofa kansoke nebaze ngambe salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh eri buli munna Uganda yenna andaba ampuliriza andiko ambeerako nange gwembeerako oba gwensulirirako nsokera ddala okubeebaza olwaleero ennaku z'omwezi ziri 7 wabula kati essaawa ndooza nga 18 embaga evuge embuto zitandika amataali gavuge enteekateeka kati etandise mu butuufu kati mu bulambulu kufumba gambe ntya omukolo guli open nga eri buli muntu alina kaadi eri buli muntu eyateekamu eri buli muntu omusanyufu kati guli open tusimbula nca ku makya tusimbula tudda Mpigi essaawa zigenda kubeera 2 tusimbulira wano wendi wenyini wano ku Fusion Auto Spa essaawa zigenda kuba 2 wano tusimbulirawo kati okwambala tugenda kweteekateekera wali bayitawo nsimbe estate opposite waliwo shero bagiyita gas line fenna we tugenda okujja ssaawa zigenda kubeera 2 okusimbula wano wali mbagalawo ssaawa 3 tusimbulewo zennyini ssaawa 3 tugende Mpigi mu tawuni mwennyini tutuukewo ssaawa 5 tugenda kuba tugenda mpola okusobola okulinda bannaffe mu kkubo naye we tutuukire nti Empigi zirina okuba essaawa 5 zennyini batwagala mu kidaala essaawa 5 n'ekitundu abako nze sinnatuuka kuba muko batwagala fenna okutwanjula essaawa zibe 5 kitundu essaawa 6 omukolo gugenda kuba gutandika. Nawuliddeko eri bakyamaani bange oba bamanyi ku mikolo ngenda kubeeza essaawa 6 nga nnyingidde mu nju okunzaala oba okolanika okumpoowa then awo mu bulambulu kufumbeere nga ndi mwana wa maka nga nzaaliddwa gavuge insha Allah embuto zikuwe mataali gavuge abayimbi beetale bannaddiini beetale nsuubira okubanga buli munnayuganda agenda kubeera ku mukolo oba atya oba agula yaka oba ateekako Star Times Go TV n'ebiddako azaamu munywere guno omukolo gwammwe masiki olina okuba nayo sanitizer ku mulyango tolina kaadi tosala Mpigi nkaddamu tolina kaadi tebakulengera Mpigi mukolo gwa kaadi ate nga omukolo gw'abantu babale omukolo gwa kaadi ate nga omukolo gw'abantu bayite omukolo gwa kaadi ate nga abantu mwenna muyitiddwa singa oba wabigobako ebya kaadi n'okubibeeramu ŋŋamba mwalina obayitala obudde tebunaba kugenderera buli ayagala okubeera involved lwana nnyo obutasuka saa 6 ez'ekiro olwaleero okusobola obutayingira mu lunaku luli okusigala mu lw'omusanvu. Omukolo guno mbadde nzija ngutambuza emyezi 2 nga mbagamba bya ddala ng'abantu omu balowooza mbu si bya ddala kati bya ddala ne bamaseeka beewagadde okubeera nga bampoowa bya ddala nga ne abafumba beetegese bya ddala n'abali nga beetegese mujje nga embuto nfunda temunywa kyayi ku makya kuba tugenda sooka kulya tutuukira mu kulya kati awo mukeereemu we tutuukira we tuliira so abakyala abaami temulya waka mujje nga mukimanyi mugenda ku mukolo gwa musajja gwe beta Yusufu Sennabulya Kabako kuba kulya kuba kusanyuka embuto mujje nga nfunda abakolwakyo tadde obukwakuliza obuyitibwa bwe buti omuntu mukwano gw'abangi anti mukwano gw'abangi era buli kintu nga bwe tunagamba wabangawo ne ttiimu nga njiwulira baali bagiyita express mukwano gw'abangi naye ng'okugirabako wetaaga tikiti okuyigira mu kisaawe kati nange ninga express mukwano gw'abangi like kaadi nazigaa mu bitundu byonna Mityana wagenda kuvaayo abantu Mubende wavaayo Kasanda wavaayo Kampala yennyini mwenteeka omuliro yo Kampala ogamba omukolo gwayo Masaka esembera ebitundu bingi byonna bisembera so omukolo sijja gamba mbu nno waliwo obukwakulizo akakwakulizo akalibaddewo kakwakulizo kali kamu kakukeera nakwambala kunyuma kuba newoba ne kaadi ate oyinza obutayingira singa tonyuma nako kakwakulizo singa era oba ne kaadi n'otayambala kanzu ya muleera na kooti ku nyuma era n'Empigi totantalayo era singa oyambala nnyo era n'oyagala n'okuyisa omugole ogobwera gweoyambala otya okusukka omugole
kubanze nayambalidde kushona kyemmanyi kushona tesobola gaba suuti esinga yange negiwaate aba next man nereka best man. Temwambala nnyo kusukka ku mugole, mwambale munyume bunyumi naye temusukka ku mugole, mwambale munyume ddala ate mukwate obudde kuba omukolo gwa kisiraamu gwa nnono gwa buwangwa. Tugenda kutambulira mu bintu ebyenjawulo, tugenda kukozesa kye bayita swabirino obugumiikiriza bugenda kuba bungi ng'ate bwe tukozesa n'obwangu kuba abasiraamu tukola twanguyiriza okusobola okuba nga tweyuna ekintu kye tutamanyi. Tugenda kuba buli mukolo gutambulira mu sipiidi ya yiriyiri. Kansuubire nga mbagamba nga nze bwe ndi muyimbi mugenda kukola abayimbi bangi ye musuubire tata. Bo balina kaadi. Abayimbi tebeetaaga kaadi kuba kaadi z'abamu bazikola bakola video ne bagenda ku DVD kye bayita face value. Abayimbi abasinga obungi ekibawesa lwaki tubawa kaadi, abantu abamu baba tebali recognized yet they are VIPs. We give them cards obutasobola kubasindika naye kati onosindika aganaga teyeetaaga kaadi ayina engatto. Bebe Cool teyeetaaga kaadi olwedde ye Bebe Cool. Owulira abantu abeetaaga kaadi be balinamu ku ssente naye ng'amannya matono manafu. Ate ekyokuba ne bangi bangi abagagga nga tebeetaaga kamera, nga kamera ate ze zibalinza olw'obugagga bwabwe. Tumenyereyo sijja kumenya kuba omugagga. Omukolo gwange gujjudde abagagga bangi nnyo omubabiri obanga basatu. Kati bayitawe ku boodi ono ku mukolo guno ogwange mbadde sinalabako olw'omukwano gwange omu, bonna mbalabyo naye sinnategera. Brian White Mama Fina mwaddawa temwategedde mbwe Easter wonge ennaku z'omwezi 8 enkya. Sijja kukoona nnyo naye waliwo omuntu omu gwenja okusoosowazaamu. Abasigadde mwe muli bagagga nnyo ddala. Kansooka ensoosowaze omukulu gwe bayita Pastor Jengo ayina kye yakoze nga kyo sijja kyogerera mu kamera. Waliwo abantu abakola ebintu bannaayi nanyiga najjayo, abasigadde sijja kuboogerako. Ninawo gwe bayita Bale White, John White, njagala mujje nga mukimanyi waliwo olutalo lw'abagagga luli mpiki. Beba bagenda okujja bomenye nga tebalina kaadi. Buli mugagga gomanyi alina kaadi. Ate obenjogedde bamanyikiddwa era bamanyikiddwa. Atalina kaadi ye Brian White ye tannagifuna, musijja kubalimba. Ne Mama Fina tannaba kufuna wadde tannabagira bako naweefaanana. Kaadi nzibu, eno kaadi nzibu yakunoonyeza na kunyonyi. Kati nabadde nkigobagobako ne app neerema, nabadde njagala mbakolero ka application ke musobola okugobagobako enkya musobole okunsiŋŋaana mu time, nako kakyalemye kuba the internet is slow when the artist is so speedy. Kati ate nga saagala kubalimba nange omukolo ngulimu nnyo ogamba nze chairman ate nga nze gwe banjula ogamba nze mikolo. Oba by the way njagala kubuuza nze nkoma ku mikolo gukoma ku gwange oba abantu bana batandikira ku mukolo gwange? Mbuuza abandaba oba nze mukolo wegubanga gukomye abala tebayanjuleko oba tebabalabeko nga batudde mu kamera nga nze oba nga tebambadde ku kanzu za mirera nga nze kabako. Ogenze n'ogamba nti gundi kuliko neneka ate nga bulijjo badde ng'ogamba nti nno omukolo gwa kukyala. Tugambe nti newabigasse okukyala neneka. Kankyanjule bannange kankambanjule ndi musajja muganda okukyala nakyala era basenga bamanyi. Iyo program nekku kati ngenda ku program gyeta part 2. Ngenda kuwowewa, ngenda kukola nika, ngenda kwanjulwa mu bitongole basenga oli gwe nakyalira oba eyandabako. Kati agenda kubatuusako abagambe yoyo w'obunu atuuse yoyo gwe tumanyi yoyo. By the way sijja nakusalako nviiri kuba senga ayinza n'okugaba omuntu omulala besimani wange si wanviiri sijja kusalako nviiri ko senga aleme kubanga abuzaabuzibwa mbu yoyo wakaviiri akamu. Kati kabaka enkya tusuubire okulako mu mpale empanvu. Enkya njitidde ate mu mpanvu era ndi mu nnyimpi. Musuubire okulaba kabaka nga ye mumwagala. Obuko bugwa buko era nja kutuukiriza embeera z'obuko era nja kweyisa ng'omuko. Nyinza okubamu eyo famire nze omuko omukulu.
nga nze muko omukulu era omuko omukulu agenda kwagayisanga omuko omukulu ngenda kwambala bulungi kyembamba sembereyo nga mbagamba kunyambala temwambala kusukka muko mukulu temujja nti muzze kubba mukolo muli eyo mwesunga twagala tujje tubba omukolo gwa kabakko omukolo nyiniko yenze temugenda gubba nze nyenyini nze nziba sho era mujje nga mumanyi mugenda kwekobana nange tubbe sho naye temujja nti tugenda kubbako kakabaka ako omukolo mukolo gubadde gwange gubaddewo ngwogeredde ebbanga ng'ennaku z'omwezi 8 ye deeti yange gye nkyasinza okwagala bayithawo obulamu bwange bonna era buli n'abali eyo bw'owuliranga 8 ng'etuuse ng'obuuza 8 kabaka ayinako ki eddeeti yonna ekwatagana 8 mulina okumbuuza kubanze 8th ntera okubaako n'amasanyu 8th nombako edduwa 8th nyambala olugoye olunyuma ennaku z'omwezi nga 8 buli mwezi temuzikwatangako nkiddamu ennaku z'omwezi nga 8 ng'oggyeko olwenkya kuba enkyema temusobola ddukwatako ne budget tefuluma nga 8 na buli kintu tesobola kufuluma nga 8 ennaku z'omwezi nga 8 muzeesonya ennaku z'omwezi 8 mwenasooka n'okugula emmotoka ne bagibba ennaku z'omwezi nga 8 ngenda kutwala omukazi ye temujja mubba nkiddamu bwendi ennaku z'omwezi nga 8 nagula emmotoka yantwalako sente nyingi ne bagibba ennaku z'omwezi nga 8 insha Allah enkya ngenda kwanjula mu butongole ntaddemu obuwumbi n'obuwumbi temujja kunziba temugenda kunziba ennyingi nnyo sente zentaddemu ze zikyasinza obungi okusinga n'obudde bwe mmaze omukyalo wange sofa kati nakamuteekamu biliyoni 1.35 ku mukolo omukolo gwa biliyoni 1.35 sente ezo oyagala toyagala z'abawagizi oyagala toyagala tezirimu strings attached teziriko cheque cash mwenna muzze muziraba okuva ku lonche yasooka nembigaana kuba saagala mulabeyo ku lonche yasooka nalaba mutandise okulabayo kati singa muleeta embalirira njagala mwesitule wano mugende empigi mutandike okubalirira okuva kati ebyuma byagenzeyo densi ewa ku venue mutuuke empigi otunule bwoti wolaba bbaana ennene ng'egamba mbwe omukolo gwa kabako weta bayitawo nsamizi okuva kati event yagenzeyo da thanks for sure events yekoze ku kyokutimba kabako tusuubire okulanga obuukabuuka ku lunaku olwo nga bulijjo bwokola musuubire another effect kuba mubadde mulaba another problem mubadde mufunamu obuzibu mufuna problem kati mugenda kufuna another effect kuba mukimanyi ninakyali wange abeerawo Magere namutwalira kadi wande nangamba nti goyayimba kakasabisuubirako nzeye kati ogenda buli kimu kirabako ogenda buli kimu kitunulako buli kimu nga wotabisuubira ayino nange sabisuubira naye nga mulo nekusene nitusuubira okulabako kuba nagwetegekera abagamba nti video shoot mbadde lwaki mukiyise photoshoot kuba nkyembamba gambye temujja ku mukolo gwange kwekubya bifaananyi kuba bigenda kunyuma nnyo entimba egenda kunyuma nnyo mugenda giyita photoshoot kuba bya bifaananyi kamera 8 mugenda giyita video shoot owange omukyala si muyimbi temumulimulabako mu vidiyo owange eddame n'okuva kati bakwita batya yatya yasirika tayogera kigambo wali ogambyeko omukazi nyanjula n'azirika ye wange yazirika azuukuka nga 8 nkya ku makya bamwambaza engoyi kumugamba mukolombwe ensi yonna ekulinze nagamba ate gwe wampasa gwalina okumpasa lwaki ogamba mbwe ensi yonna enninze omukyalo wange dame era mujjenga mukimanyi kwe mulina okulabira akina gomesa ekutuuse akina lugoye lusebengerera akina kafeesi kabulamu keera ku makya gula yaka toyina kadi totambala gula tv kwolwo tolina mafu oyina kadi simbula keera nnyo jangu kotosipa saawa egi emu nsimbula wano kotosipa wendi esaawa 2
ngenda kuba mu kinu ebisigadde mujja kuba mubikebera ku social media ne TV zonna mu Uganda n'aba TV nga mu bigobagobako mujja ne kaadi manya ne TV tezetaga kaadi mujja ne sente nkalu bwana mwino okunfuuwa guno omukolo gwa kufuuwa temutambula nekya temutambula nsawo nkalu nkibaddiramu muyina ebyokwegomba bingi mumanye mugenda mu katale ebyokwegomba bingi ebyokulabako bingi abamu kummwe temulina haki abamu kummwe temulina basajja abamu kummwe temunnaterera mujjanga mukimanya bigambo bino webiri omukazi oli wakufuna musajja nga Shiba tugambe Shiba wana afunira omusajja kuba na Shiba kola ayinza nokola naye ayinza obba wayakagamba naga nange nsazeewo ndi wane next month kazatatwala 8 date ya 8 mujjanga mukimanyi omusajja nawe oli wakufuna haki yo mu bulamba singa obwa wayisiza nga kabakko ojja mufuna amaka ge tugendamu ga nkima maka ga Abaganda maka ga Abasiraamu maka ga kitiibwa nze agendayo ndi wango ffe tetulya bitaagule tweyigira era ku makya ngenda keera nkwate entuula nkwate amafumu ngende njiga ensolo yange abakolwaki wasalawo okuwasa ku luguudo lwe lumu ne saidi gyova kuba tukulanga gwoli w'entolo mwe anti ndi muyizi bwe nafumita effumu teryakwata jjinja wala nafumita mpigi kumpimpi effumu terigenda wala wekku lyagguka mpigi awo nsamizi kati ate ndege ate ekirala wenaleega omusiraamu agamba mbu oba na haki mmeka nya naye ono yajuza haki ennya ono omwalimu abakazi aba bana n'abakyala abali eyo abagamba gamba mbu ate pulani B eyakabako sirina pulani B pulani ninemu pulani A omu yakola pulani B yakola C yakola D yakola E ewange wakanze president nze meya era nkya president ngenda situkamu nze nyini noneyo vice kituufu kye baatugambye mbuno Pastor Jengo yasabidde enkuba tegenda kutonnya kituufu nnyo ddala n'abiteekamu ne ku ssente n'ateekamu ne ku ssente tamanya edduweeyo yetaagamu ne kulamuuka Pastor Jengo ate nga Pastor Jengo webale nnyo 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 tusigambye mbu osinze bapasita abalala obakize sinagamba mbu obasinze kyogamba Pastor yasabye edduwa Pastor Jengo nkwebaza nnyo okubanga essaalayo yayiseewo nga ya ssente abasinga obungi bayisaawo essaala nga ya malusu essaala ya pasita yabadde ya ssente nnyingi ate era ekira pasita amma ebyaddala twongeremu tutiisetiiseemu waliwo abaleeta ezzalawo n'enkokola baagala okubba omukolo baagala okubagamba omukolo gwabwe omukolo si gwammwe mukolo gwa Yusufu Sennabulya kabako mu meeting eyasooka watikisanga nnyo Sheikh Umar obudde bwe tumwogera by the way kansooka enjogere ku ekyo Sheikh Umar yampa omulimu gw'omuwa yaŋŋamba mbu ogw'omukidaala ngu muleke nemugamba mulimu ki ogw'okumansa neŋŋamba kati mukadi ye ewandiikibwa akagambo Sheikh Umar omumansi wa ssente naye ate Katikkiro yabigaana Katikkiro yabigaana kuba abantu babikozesa ku mukolo ogutali gwabwe era Katikkiro yabigaana ng'abigaana ku mukolo gwe yaliko nga babikola tebabituukiriza bawaayo tebawaayo emikono ku mukolo gwe tubaako kubaako bataata kitegeeza bata mukolo gwe gwa Buganda balina okuta kuba nange nina byentwala era nta era nfulumiza amajja Katikkiro yali ayogera ku nsonga ezo wamanga naye kanzikakatirizeeko ezo abasinga obungi bagenda ku mukolo avungisa 10,000 emirundi 9 guno omukolo okuva gye gwatandika mwagulaba gwalimu $, tegukakkananga ne bw'obuuza nnyini wano bamuyita Semwogerera akubuulira naye nnyini yasooka kusikayo $, okubeera nga balansing eryato guno omukolo gwa $. Temuvungisa 10,000 ku kyankalanya temudda ssente mu siringi 2,000 temudda ssente mu 5,000 musale amagezi kasite ekirungi mbyogedde bukyali musale amagezi muyite ku banka misana ekirungi mukolagana ne babanka manager mubayite ekiro mubabuulire guno omukolo gulabisa either mubizike either mugulemezeeyo gye gwabadde mu $.
naye temusala boundary kusukka we gwalonkingibwa. Abagulonkinga gaali maje ga ku ttaka, gwalonkingibwa mu ddoola. Bonna abayimbi bagwisiza mu ddoola, the likes of Shiba, the likes of Chris Wajjaddi. Nja kuba mbabuulira abayimbi bonna abasinze okukola ekyamagero, oba nja kubabuulira abasinze okumenyawo embeera, oba abasinze okwenyigira mu mukolo ogamba gwabwe. Kumbe sigugwe is happy. I'm so happy. Sobola kubalimba nali badde ngamba I branch to English, but I will be confusing you guys because English is a different term, yet we are heading in a local term. Nja kubaddiza mu lulimi lwammwe lwe mutegeera olw'Omubuganda. Mweyise bulungi ku olwo ngamba olw'enkya, mwambale temweyisanga ate nze nze neyisa bulala. Bannaye mbasaba ku mukolo gwa Kabaka ate temweyisanga Kabako, mweyise ng'omukolo, kubanze Kabako we munaaba mwagala okweza nga Kabako mugenda ku kafesi nga bajja mu kidaala. Mwe mweyise ng'omukolo, temweyisanga Kabako. Mwambale gomesa abakyala abatasobodde ng'owulira minzaani eganye mushanana, weeteekeko naye nga gwa bbeeyi.